Bano be bamu ku b'eŋŋanda n'emikwano egya Simon Twoidiro ne Ronald Boogere abatuuze b'e Busowoko mu ggombolola y'e Butagaya e Jinja abagudde mu nnyanja. Bano baabadde bagenze kuvuba eryato mwe baabadde ne libbira. Omwana asooka gwebeta Idiro Simon oyo ali mu myaka 42, then gwebeta Sonko Sonko Bogere oyo ali mu myaka 35. Naye singa era nabaddewo era saalibaddeko kyenkola kuba bayise danger zone olutuwaga gye tuyita grade 8 mwe bayise kati ne tuba nga tuli mu kusuubiriza nti bayinza okuba nga bakyali waggulu awo kwe kubaswamiramu wansi wano nti webatumbukira tubasubafuna saawa yonna. Bannaabwe bagamba obuzibu bwavudde ku kweyongera kw'amazzi mu nnyanja. Okusinziira amaadi bwe gali amangi ino, omwidhuzo obuti mungi ino ogw'amaadi, bambi babaire bali kutegula bitimba byaibwe, eryato lyasobola okubayiwamu, bagezaaku okwerwanaku berwanaku balemererwa, amaadi gabayinza ki amaani. Wetwogerera okuva ku ntandikwa y'omwaka guno, ennyanja eno efuuse kattiro nga kati abantu bataano be bakalugulamu obulamu ku mwalo guno. Gavumenti etuyambye okumala ekiseera, abantu baife bafiire buli kiseera, aye twefaaku beene. Gavumenti eka nti omuntu afiire eze kyebatuyamba nga ife ab'ekyalo. Simon Mugweri, ssentebe w'ekyalo Busowoko, agamba gavumenti yandidduukiridde abavubuka ne life jacket. Titulobye nti life jacket bw'oba ogyambaire nti oba tofa, fine ofa, aye at least omulambo gwo gusobola okuboneka mangu kubanga tigusobola kwenika nga saana egy'abanaife bwe giri wansi bwe tuli kuginoonya nga titugibona. Abavubi bagamba tebalina walala wa kuggya ssente okuggyako ennyanja naye nga bandigyesonye mu kiseera kino olw'okweyongera kw'amazzi. Tuzira ngeri yona yona buti esobola kututeekuluzaaku ku maadhi gano kubanga wetulingirire tutoola ekyokulya nga abavubuka buli kinoomu buti n'enimiro kuba n'abantu tuzira wetulima aye nga tulingirire wano nanda. Benda okweyemerezaawo aye nga bazira basobola kutoola ki sente babona nga enanda ne babeera enangu kujja okutoolamu sente. Abazaire ab'e Busowoko ku River Nile ni bantu bonabona abaali ku River Nile nti mutaikiriza baana bato kujaamu kubanga amaadhi gaaghera ate amaadhi gali dangerous. Wetuviiridde mu kifo kino ng'ab'enganda z'abagenzi bakyagenda mu maaso n'okunoonya emirambo gyabwe mu nnyanja.